obadde omanye essimu engeri gyeggulawo just nga ogitunudde mu butunuzi. Eno lock empya gye bayise Face ID eri mu iPhones ne kati Android esinga zimu gigiina nga you just look in it n'eggulawo. Aba Apple bakiisa kye bayita Face ID. Twagala tumanye Face ID ekola etya nga essimu otunula mu butunuzi bw'oti neyeggula n'osobola ogikozesa. Kikino bakutte components ne baziteeka wano nga wali front camera. Components ziri ssatu ze twetaaga. Twetaaga infrared camera, twetaaga fluid illuminator, twetaaga ne gye bayita dot projector. Ze equipment ssatu oba components ze tukozesa mu Face ID zikola zitya kye tugenda okumanya. Era nga ba Apple kino bo bakise true depth camera system nti kamera bagikoze nga ya tabu nnyo omuli fluid illuminator, dot projector ne IR camera oba infrared camera. So katulabe kikola kitya. Flood illuminator ekasuka light ku face yo, infrared light ku face yo, awo dot projector neyingiramu neteekako 30,000 dots ku face yo giteeka in 3D shape. Naye nga gye tukolesa infrared light kizuuliddwa nga ne mu nzikiza era esobola okulabako infrared light y'amaanyi. Ne mu nzikiza kiba kisobola okukola essimu eba esobola okulaba n'enkula. Kati dots zino ino 3D shape gye tukoze ya face, infrared camera egikwata negitwala ku processor bakebere bakompeyaringe oba ye face eri munda mu ssimu. Kikakasa nti yeri munda essimu yeggula bulungi era n'osobola ogikozesa. Eno gye bayita Face ID lock. Abo baatugambye nti omuntu omu ku bantu kakadde kalamba y'aba asobola okugula essimu nekitegeeza kyasi ziri wansi nnyo nnyo nnyo. Omuntu yenna okugula essimu eyo ng'ataddemu face oba ng'agitunuddemu kyokka ate yali muntu omu ku 15 biri ebiseera nga tukyakozesa Touch ID. Amagezi gonna agakwata ku Face ID bagatadde mu chip gye bayita A11 Bionic A11 Bionic chip. Era nga eno eyina amaanyi agagisobozesa okukola byonna byeyina okukola. Specification ezo nga ebazikuwadde eyina speed mu kukola byonna byeyina okukola. Era nga mu kufunze ekola 60 billion operations per second. Ekino kigiyamba okubanga ne woba ofunye changes mu face yo oba nga ofunyemu changes yonna mu face eba esobola okirecognizinga nesobola okugulawo essimu. For example, singa obanga oba ofunye kadene gikona mu face obanga otaddeko ebintu bya bulijjo nga glasses, enkofiira, enviiri ng'okyusizza obanga okuziza ebyeva obanga obiggyeeko, eno A11 Bionic chip esobola okurecognizinga nti gwe nnyini ssimu era gwaliwo okusinza ku ngeri gye baagikoze. Baagiwadde amaanyi, baagiwadde chips ez'amaanyi munda mu yo, bagyongeredde ddala amaanyi.